Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Ndaira simba lero bino byogera byakumoyo oboyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka Kala ba Delta TV osibyo tya kwe bali kubera ngo wadde akadeko akomwendo akore Sunday nogamba ntino ku Sunday 7:11 mbera ku Delta TV tukole ndaba program yo kwanjila n'embaga agikueleza munange ye mukwano gwo omuntu wo omusibuzi we China wo Sharita mazima wanvu era nga batulaba ku YouTube Sharita show mwe bali nnyo mwe bali ddala tuli wanene ku Malakai Ecology Wentude era nga Malakai ayine ebifo birungi nnyo osobola okolerawo honeymoon buno burooms obwenjawulo bolaba osobola okolerawo honeymoon osobola okolerawo reception y'embaga dinner party graduation party mukwano atero sokolerawo n'ebintu ebyenjawulo wano ku Malakai Ecology ekitendo sana okujja olw'omukaaga no relax nga ng'okoye omusana gwe Kampala ng'okoye empewo etali fresh ye Kampala no janene ekitende ku Malakai Ecology no lya ku Kyennyanja no lya ku Nkoko sente atokola zaani sente zizo n'abaana bo n'abantu bo nene weteeke muko ng'olya ku cash ng'ojja ku Malakai Ecology atera negamba nti nga bwolaba bwenyambadde nyambazi wa City Bridals alina gowns enungi ennyo ne changing dresses opangisayo gown emu nekulako dresses za bwerere ngera ali Kamukamu Plaza Cointebe Road eduka namba GF34 engato nzija Kato Sales Center enviri ne makeup kolebwako Sharita's Bridal World. Sharita's Bridal World tusomesa bagalo kuyiga enviri tanikira ku mitwalo 10 tulina gomesi tulina mishanana tutegeka omukolo mu lunaku lumu video n'ebifaananyi cake decoration ba Asha's Saloon yokola ku bagole bannange wali eri Nkuruma Road wakoma ya Sharita's Bridal World your bridal supermarket nabagala honeymoon ngoyagala honeymoon mu bweru w'eggwanga Dubai Mombasa Dar es Salaam mwenange ku Sharita's Bridal World byonna tubikola jangu tewe stress ngolugamba ku mukolo gwe papa tukubire simu obukinge ojondabe planning omukolo gwo mu lunaku lumu tegujja kumenya negamba amazzi agalina okubeera ku mukolo gwo gemazi ga Hillwater gemazi agawangula award consumers aba consumer ne bavayo ne basimba Hillwater People's Choice Award. People's Choice kitegeeza nti no gemusinze okulondawo kwegamba gemazzi agakyasinze bawoomera gemazzi agakyasinze okubeera mu kipe ennungi gemazzi g'okwata nga gewalondawo People's Choice. So Hillwater yawangudde People's Choice Award kati gwani atanywa mazzi bano ge basazeewo tino gegakola ki gegasinga. So mwebale nnyo mwebalire ddala abalonda Hillwater mu People's Choice Award. Kale omunene nkugamba nti Sunday wetu twakutuusako emikolo ebiri tutuusako embaga yasenga kulanama tutuusako n'okwanjula kw'omukyala Patricia Miwe Robert Mukwaya akati lero tulina emikolo ebiri nga tulina embaga nga tulina okwanjula kw'omukyala Barbara n'omwami we Francis. Katonda yatonda bitonde bingi naye yatonda omuntu tunula kugwe nenebuuza Nkaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole era nga tuli waneeno ekanyanya mu maka g'omugenzi Henry Musoke nga yazaala omukyala omulungi ennyo Barbara Musoke era nga amaka gano galimu eddiini tutandise na kusaba omugole omukyala yabaddemu mu kidaala okusobola okubeera nga naye yeeyolera ku mukisa ng'atandika olugendo lwe olw'obufumbo. Twagala okwebaza olw'okukakkana Mukama n'akubeera n'osoma ng'omanye ennaku yo tata wange taliiwo naye nja kusoma naye tukomyewo nate olw'okwebaza nga tufunye ebigabi by'essuubi eby'omuko. Omwana omuwala bw'akula ttooke birikula baliyunja omwana omulenzi enkoko bwekula yeetakulira. Nga tuyingidde mu nnyumba zino no z'engoye ez'omulembe omugole omukyala zagenda okwambala nungi ddala era engoye ezo bwe zityo osobola ozisanga ku Sharita's Bridal World wali eri Nkuruma Road wakoma. Mukyala ono abeera Dubai era ebintu bye byabadde bya mulembe ddala nga tuzze mu kidaala decoration era ddala yabadde wa class jjukire waka waabwe wagazi bulungi era ne parking yabadde emalira ddala nga wakatuuka wabaddewo entimba ey'enjawulo eyabadde eyaniriza abagenyi ate era
ne tenti y'omugole omwami nayo bagidikoletingidde ddala. Jjukira eno eyogerera ddala kinene nnyo ku kika ky'omukolo bwe gugenda okutambula. Abako nga tebannatuuka, maama aweebwa omukisa okujja okubuuza ku bantu babeera bamubeereddewo. Bwe batyo maama yabaddewo ne bataata ab'enjawulo okusobola okwaniriza abantu nga bako tebannatuuka. Maama takkirizibwa kujja mu kidaala ng'omuko mwali kubanga obwo bubeera buko. Engalo z'ababa amaziwa bannange nebaza Katonda olw'olunaku lwa leero era nebaza Katonda atukumye n'atuusa ku lunaku luno nga tukyali balamu. Nebaza abantu bonna abatubeereddewo. Bannange mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nebaza ababaddewo ku lwa Baabu, nebaza ababaddewo ku lwange nti mwebale nnyo. Buli omu kyakoze, buli omu kyatodde, Mukama amusasule musera amuddizeewo wajje. Omukolo Kalanzi Francis jjajja ayagalayo era yazze n'abamwerekeddeko abantu ab'amaanyi mu biti byabwe. Motoka zabadde nnyingi nga bambadde bulungi nga banyumidde ddala. Batuuse mu budde kubanga gy'agenda ayagalayo ewa mukwano gwe best friend we Barbara. Taata yasindise abasawo okujja okubagema nga bulijjo tukimanyi nti okugema kubeera kwawulabako ku bantu ba bulijjo. Abaana olwamaze okubagema abako ne bakkirizibwa okuyingira era bwe batyo omukolo ne gutandika mu ngeri y'obuwangwa bwaffe n'oluyimba lw'eggwanga n'oluyimba lw'obuwangwa obwa Buganda. Basanze waleti zaabwe ziri happy. Amangu ago ozirabye? Osobola ennaku zino nga baatabuka. Okubala abanyabo mukulika amakubo tukayise bulungi mwebale kujja abange gye muli kiwa awangudde mwe mulwewo nze nakkiriza baaliwanika ebanga baana twaliwanika okimanyi nti twaliwanika nze nakkiriza twaliwanika ebango baaliwanika manyi
batete mabala nze coach le bangu somese ku bakojo bomo zanyo ni kama umepigwa shot tatama ipemida msho ya robot tatama ukutania kwenye coach tatama watikiza mamashika opportunity show me the way how to live with a calamity show me the way how to live better sina maneno kwenye kanga kazi ya kazi ya bamba tu bamba sasa unaweza kusakisa sisi Dala chala yafulumidemo orange ne silver ngali so perfect. She's got a beautiful smile. She's very beautiful. Nga muchamufu. Nyumira akaseera ka Barbara. Jala gaba mwagala era bwe batyo bamuwadde ebintu ebyenjawulo. Oh man, you're sweet. Osimye kugambi kakati nange nezise netegese oze wetegese wanye nase namutegetegetekede nawulina ngo obulwadde bulumanya abantu atoli kafudde ekyobadde nsaze bamutaddeko amacupa kiyafudde ki kasokoleka enja kubuulira kati mizije y'ecupa wanye nase bwana walwala bamuwe ecupa ecupa ogirese bamuteke ku cupa eyo gye yagala bateeke ku mwanyo wajja gimuteekako ng'alwadde ate nga lwaki ne bagimuteekako kakati nyakwewala enyensi y'omuluma olwo ogenda kukola otya okwewala omuntu okuluma ensiri ensiri nene banna nene nnyo okusengeensiri okubateke nekusekerera okusekerera ng'ensiri ogikubye etteke ensiri nekusekera busekerera naye kali mugulira akatimba kekaliwa ate akosula mu katimba ako ke katimba k'ensiri kolese mutabani naawe ate totulekese akati bwe mbaddeeyo neŋŋamba ye muko wanali ennyama nemugeza kogwe bajamuse kulya ebinyeebwa omuko ave wano ng'akitegeeredde ddala nti ebinyeebwa kimukakatako ate tamu ebeerira ki naye ogireese mwanyoko ng'omusibiridde entanda ajja kugira nga bwasokula bwatebusa ensiri bwe zijja akatimba n'eccupa amuteeke mu ccupa enneneko abasajja beetaaga kuteeka mu ccupa Agamba
njagala omubwati bashinguye bale manya asimye baba asimye ona basimye bashe dati asimye tena bashe bale kubagala na twagala yagenze nasinkana omwami ne basobola okwekubya ku bifaananyi ono mwana njakiriza omutima gumuguma kyonna kyali muli tidde sisigiri naye atefa nze yali yawummula byankola mubiri gwesera njagala omanya babiti otema tunulanga kolu era omanya babi yagwe hani yenzaddiya naveno navu masavu ddala gawoma koca siboca amaisa kola beno teboca banange siboca amaisa kola beno teboca njagala omwana ono siboca amaisa kola beno teboca banange siboca amaisa kola beno teboca bwe batyo bagenze bonna mu nnyumba okusobola okutta omukago nga mu nnyumba muno mwe mubeeramu okumanya ebikwata ku mugole omwami wamu n'okuwaayo ebibeera byamusabibwa nga wano ekisinga okumukakatako gwe mutwalo mukwano gogoca nzene wange kumbuziza omutuliro sebo nze nandola bulozi lavuyo byenkola gwe wangera siboca amaisa kola beno teboca banange siboca amaisa kola beno teboca njagala omwana ono siboca amaisa kola beno teboca banange siboca amaisa kola beno teboca njagala omwana ono ganaga nkulukuta si busumu olusi kimpitirako nesanga kaba kyokka nga munda muli nsanyuse kano si kakinko anti nkwesunga nga takulabangako bwe nkulowooza ne njugumira navumbula lava ne mbuza otulo nkweka sigalize kubawo weka hani wange siboca amaisa kola beno teboca banange siboca amaisa kola beno teboca kale mukadde kano kennyini ffe bwe tumala okuzaala tufuna gye tuyita entabaluganda njagala mukadde kano yatukiikiridde ffenna nga bataata kaagabule omwana mu butongole toolamu otoolemu gwe taata wabana kwata kibbo kinyweze toolamu era olye mukulu wange naawe toolamu omukono ogumu naawe olye era bw'omaliriza kwata ekibbo kinkwasiza omwana oyo naye atwalire ku beewuwe naye abagabule mukulu wange dde otuule mwannyina nze akadde kano kako tufune olwendo lw'amazzi mwannyina ze ategesa olwendo lw'amazzi olwaffe luli lwennyini tuleke omuntu ekifaananyi ekyo kirabye byafaayo bibye kumweseza omutima gumu awo senga abaana gwe ne bodda obuyi bweno abalala bamwera okugabula taata kale mukadde kano kennyini senga bamubuuzizaako obugalo basengaako tata situka ne batata mwenna musikike
okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.